abantu obukadde 78 balaba NYCE TV kubano kuliko obukadde 32 nga balina ko programu ezenjawulo ezibakwata omubabiro mulimu abato abakyala abawala abalenzi bannamukadde n'abayiribi b'okusitret abakozi mu bitongole ne bannakawere nga bonna ekibagatta NYCE TV abo be bantu b'oyagala be bantu be weetaaga okuwa bizinensi y'amaanyi amaanyi gali mu bungi bw'abantu abategedde ky'okola kati kubanga abantu obukadde 78 beesiga NYCE TV tukuwadde omukisa okumanyisa eggwanga byonna by'okola kozesa NYCE TV okutuuka ku bakasitoma bo kubanga ffe tubasanyusa era bakimanyi nti tulina work naye naffe twakitegeera nti abalaba NYCE bakozi balina ssente baguzi langa naffe ku bisale ebisoboka gwe nannyini business otuuse bizinensi yo ku ntikko tusange Machindye ku Salama Road NYCE TV tulina work.